Mulabe naye Kati kishimba koze eki? Mutule oli babawe ebyokunywa. Babawe n'emmere. Bagambye ko twaza kunywa. Twaza kunywa. Omuntu weeyoleze mu lukanyega kabeera ndani kiri. Omuntu weeyoleze emmotoka ye kabeera ndani kibi. Nange nababuuka mwali bibbi nenzijako n'essimu yange birabe. Mwali mulowooza muyinza okunkuula. Mulina bimalaaya mbwa mmwe. Birowoozo sitegeera. Embeera bwe tubwetambula mulina mulina okuyiga nga mubavubuka temubirina kubiyigira ku nze kubanga kinze nakuba nempeerera abaana nve ku mbeera yammwe. Wuuyo omwana wattu akomyewo. Mama, we've been here waiting for you. Mujale muwerere pakuli byammwe bawandiika making money musoma making meno. Uyo. Uyo. Ole tutudde. Waited for a long time. Tukulinda. Nabano bonna bala bano batudde. Nze mbategeerera. Chairman siriimu si kuntegeera nze ntegeera. Nze mbategeera. Oh naye olimba. Kino njakugambe Moses get serious. Tolina nsonga lwaki otuuza abantu kumala ebbanga tumaze nga tulinda gwe. Tekiriyo. Tekiriyo tekiriyo. Omanyi kizibu nnyo okuva mu nnyonyi n'ogirawo. Wabula of course kirayise okuwummula. Ebyennyonyi byo mbimanyi. Nva ku bano banno. Bennyonyi bamanyi zino ze beddira. Simanyi ennyonyi ennyange nakinsige endiisa. Mpozi bano bantege. Tekyamani nyimanyi. Omanyi endiisa onomanyi nnyange. Wabula mugagga. Ate kino oleese ekyuma gwe buli lw'ojja na mmotoka mpya. Mmotoka mpya. Naye katukusabire. Nedda baaba. Madia. Temutawaana nze kunsabira. Mumwesabire nze mundeke. Owulidde? Akyogedde. Agambye nti mwesabire. Teyetaaga kumusabira. Kati okusabira Moses obanga addira ekiso kitemereko ettaka. Kubanga olwedde yeye byakyakola dde lyakyo. Wabula kino ekyuma kya kabi. Emmotoka gyevuga kisinziira olugoye lwe nnaayambala. Ye mmotoka gyevuga. Okimanyi. Batabire batabire. Nange bwe nja okuba. Abagambye. Kati taata njagala kumanya olina pulaani kitandika naki? Kakati pulaani kyosooka Mozi ng'ekintu ekikulu. Mozi kalina. Kalina gy'oyagala. Ekyalo kyonna kiseka olw'akalumba kendimu. Banvuluga. Banvuluga. Abantu bansekera olunaka. Tuzimbe kanya bamanyi tuve mu kayumba kino. Tubalagireko bwereza. Owa, yagamba mbu agenda gizimbaawo. Naye okutwaliza Atwaliza awamu si mwavu. Sente ezijja wabweru. Sente yayina tuli emmotoka gy'avuga. Akugambye nti okusinziira nga b'ayambala emmotoka gy'avuga. Si munaku. Ntege. Esebo. Bill. Ne chairman. Manyiza obudde mba na butono. Ekiseera ligere. Taata. Go, go, genda, genda. Taata byonna ndowooza. Kamwera. Ogereze Moses. Atofali, webale. Nja kuba munda. Moses, nice time. Moses byonna eh? Bwatyo, bwatyo. Agenze. Donga ko. Owa owa. Lwaki buli wajja agenda mangu tatuwa mukadde akwogerako naye. Obubwavu bukukuleza. Obubwavu. Singa nawe omala n'ogwako mu accident n'omanyiza bwe kiba accident. N'omala okufuna ssente nga gy'alina. Sooza nti oyinza okunyumyako naffe. Era mwesuneko bayamba na buyambi naba nga ajja n'ababuuzaako. Era nze newunya naye kuba olugola bugundi Moses ayogera n'abapulezidenti abakulembeze ab'amawanga ag'enjawulo. Naye olaba nga akyayogera nammwe alina n'ekisa. Tewandibadde nsonga lwaki nange nandibadde njogera nammwe. Clap for him. Mukubye mu ngalo. Agambye nti agala kusooka kubasomesa n'oluvannyuma akole ki? Abagenda abatwala abawa emirimu. Congratulations. Mugenda kufuna emirimu. Mugenda kufuna emirimu. Ojja kufuna omusajja. Abange Moses awo. Emmotoka yange sijja bagyolezza. Amala kuvuga mungi. Gamba nti kituufu kyola bulijjo agivuga oba amala kuvuga agivuga nsi oba n'abalala. Basibe embwa eyo kyemanyi abakola. Basibe embwa eyo. Tugivuze musanze oragese kugoza tugivuze oli mu kuvuga Nigga sina nagambye ndi ku bwangu nekubulira nti njagala turakwalize mbale muruka gwiro tuli wali njuze muruka icyo nacyo twakarare. Anti ffe twamaze dda okwetegeka tulinda Moses atutwale e Kampala era yeno emmere. Naye bambi mulabe n'amalo amalo gali kumwe kati oyo muwogo wammwe mumutwala wa oli abatwala sente z'alina tewali nsonga ki yandibadde yeetaaga ettaka okugiteeka mu mmotoka otegedde laba mwenna bwe mwambadde bano temulina zisingakaawo laba oli kasasiro w'essaati laba ebigatto bye bambadde bannange era mbegayidde mutuuka e Kampala temwogera nti muzaalwa ku kyalo kimu ne Moses ate tunaba twogera nani gwe tutamanyi mbyate Kampala onaalabye maama buli ajja n'agamba nti ngenze Kampala buli ajja era wadde n'okugenda e Kampala kwajja ono naakubye mukirike temwanyenya temwanyenya male okwogerako naye. Stand properly when I'm talking to my son. Hello Moses. Hey, good morning, how are you? I'm also fine. Tokyazze. Okay, bye. Kale bye. Ah! Agambye atya? Leka kubuuza naawe nga musibe. Owulidde nga mugamba aŋŋamba tokyazze ate obuuza. Agambye akyaliko bayogera nabo okuva mu Nankani mu State House ab'obuvunaanyizibwa. Kati mwe bakiyenje kimanyi mwanyisa nakala. Era mulina kugira nga mulinda. Ge magoba g'obutasoma. Babasomesanga ango liwoza mangu. Muwerere abaana, abaana basome. Aba badde basuubira nti mwatuuse dda ku kibuga, mukyali ku kyalo ate n'enguudo. Wamma kireka ye safaari. Naye mumanyi bimutuuke mbeera muli mukolanga munna bwe bakola nakuwona jasa kikoze bulungi. Naye kiraka leero tetukyagenze. Kiki ate? Tugenda genda nkyo kubanga omugagga akubye essimu ng'ali mu State House ng'ali ne bapulezidenti n'agamba ajja tukima enkya. Wamma chairman nze byo bintamye. Ate ono ntege namugamba. Moses mulwajje kuno tayagala kwogera naye. Amalako eddakiika ntono nnyo n'agenda. Kituufu. Oba obivaako biveeko. Omusajja akugambye ali mu State House agenda tukima enkya atutwala ali mu kwogera na pulezidenti. Kakati gw'olowooza mu biki biki. Nze ngenda oba obivaako biveeko. Nze abuli musajja agenda kukola kize. Obwavu bwo bwe bukwogeza ebyo. Ntege tonvuma bwavu. Ate kakati nze nkukolera ki? Sigwondiisa. Ate nkukolera ki? Abaayi mmwe. Oli Moses musajja wa buvunaanyizibwa ayogera n'ono. Ate kikyagamba mugamba temukkiriza ni munno. Tetukkiriza omugamba tawulira. Mujja kufuna obuzibu bwa bwereere. Twala twala eri. Nze oyagala kati nkukolere ki? Nkukolere ki kati? Oba gwe toyagala bireke. Ono muntu mukulu kyayogera kitegeera. Muwulidde? Mujja kufuna obuzibu bwa bwereere. Naye mbandabiranga bamutuuse. Muwulidde? Oba tayagala nze kasaba magenda kukola ssente ze. Samba muwulidde. Kale timwerabira kuntumiranga. Muwulidde? Kakati mwanyuka n'atuyigiriza okuvuga emmotoka. Ekibabisa soka. Mutuufu Moses alinganga ebintu ebivaako. Kuba buli lwajja wano ampitako buyisi n'atambula nakola ki n'agenda. Ate yaŋŋamba okunoonya ettabu nindifuna naye mutuufu tanfaako. Kyulira tampaamu kadde kwogerako naye wadde nakuekaka. Ajja apapa bupapa bupapi simanyi waaki. Kati ensonga ebatiza mbadde njagala munonyeyo ku ssente mugende mu kibuga. Kyawe, ensonga gy'oyogedde ensonga nkulu nnyo. Kuba kati ennaku ziweze ezi tewali kiraga nti tugenda nkya oba luti. Naye kakati ekyokugenda mu kibuga sikigaanyi. Naye tetulinayo gwe tumanyi. Moses eka gwe tumanyi nnyo mu kibuga. Tunaatandikira wa? Ebya Moses toddamu nabyogerako. Saagala nakuddamu biwulira. Sikolagana na muntu asiriwaza banne olw'essente. Timufa mbadde njagala mufuneyo ku ssente eza transport n'ez'okulya. Mulira bulungi. Ebbanga lino munaamala nga munoonya emirimu singira kubakwasa mwannyina ajja kugira nga abasuza. Mulidde? Kakati mwanyuka n'atuyigiriza okuvuga emmotoka. Kubanga Moses yali atusuubiza okuyigiriza okuvuga emmotoka. Ntege tamanyi ky'ayagala. Wamma nze ndi mweteefuteefu. Nze sikyogedde lwabwe. Nze njogedde ku bwogezi. Ku bya Moses. Abasajja bakola kulegera bizibu. Si bizimbe bantu. Gobereza amaaso. Njala omanyi obalaze. Jangu. Ani bizza mu kyalo nga terinanjala. Ani bizza mu kyalo. Unatoka wapi? Twakava ekyambisi ennaku 6 kati eziise. Wanasema nini? Waliwo omugagga bamuyita Moses alina amamotoka mangi atumanyi. Bitambuliso yuko wapi? Bitambuliso yuko wapi? Bino mulina bino. Twagala bitambuliso. Twagala passport so so no kasasiro wammwe. Muwulire? Passport so so no kasasiro wammwe. Mwe passport ziri. Passport ziri wa. Nataka kunizalawa? Nataka kunizalawa? Omanyi? Budawan. Dawan. Omanyi? Tula. Tula. Omanyi? Mpe sente zonna ze mulina mu nsawo muzigyeyo. Jamaica, take away. Take away now. Toa viatu. Toa. Mufunyulule ensawo zonna oba temuli ssente. Mugye empale zammwe oba temulina ssente. Muzifunyulule. Mufunyulule ensawo. Temulina ssente. Mutambula mutya mu kibuga temulina ssente. Mwazze ddi? Twaze ennaku 6 ssebo. Ennaku 6. Bwe muba temulina ssente mugalamire. Mugalamire. Mugalamire awo. Temuvaawo. Tusanze abasajja ne batukuza paasipooti okuggyako ebbaluwa y'ekitiibwa paasipooti tuddeyo ku kyalo era kano ke tuzze maama tuzze Mugalamire. ekibuga kitulemye. Mubasanzeeyo. Ekibuga si kyabafala. Si kyabafala. Tuddeyo mu kyalo era kano ke tuzze maama tuzze kusiibula ekibuga kitulemye. Mubasanzeeyo. Obadde waliwo n'engeri y'akasasiro sasiro. Nga bali mu yunifoomu oba babadde mu leeya? Babadde mu leeya. Abo babadde babbi. Temuddangayo era okuva olwaleero ngenda banoonyeza emirimu muwulidde baana bange. Osuulidde omwoyo. Owa. Obutalambulaganya kiba kirungi. Tekinyuma. Tufa basigala ku kyalo. Kati olwo omulala. Bwe tulina okwerambulanga. Baga nitukulanye. Bagwa Akuwa byoya. Kyogedde bubi. Webale. Webale naye mpaawo kendidde mu nju muno. Mwanga. Kiraba kanyuka. Abo abangane bakyala baffe. Mukyala wange saagala okumujjukira bambi kyakiramukisa nnyo. Mukyala oyo yanfaako nnyo. Twabanga maama n'andabirira. Nga wembeera wabeera. Sonkona kovu. Era ng'osanga tutudde mu bbaala babiri. Ng'emabega nnayo mala. Malaya. Nyoko. Malayika. Atukuuma. Mwana wange. Oyogera bubi malaya. Say sorry to me. Sorry to me. Tugende. Omukazi. Omukazi n'olyamba. Njaba ndowooza mukazi wange. Omuyungu obumbu oti n'omwana oli omuwala alimu. Muwuluguma. N'ogamba nti maama mukazi wange. Nga ndabye. Nga yandabiriranga omukyalo oyo mu biseera by'olutalo. Mu biseera by'olutalo twabonaabona. Bwe nalwalira awo kyajjukira ndwadde amagulu. Butereevu. N'ansitula mu lutalo. Tewali kamere. Emmere. Enjala nga yatuluma mu lutalo. Abantu nga bafuuwa enjala. Enjala yali mpitirivu nnyo. Era nze omukuba kaawonawo. Era nzijukira bulungi. Nze gw'olaba wano abantu bafa bonna olw'enjala. Era nze omu ku baalya ku mira. Ku mirambo. Ku mirandira gy'emiti nsobole okubeerawo. Mbadde ŋŋamba nti mwalenga ku mirambo. Mwana wange oli olimba. Sijja kulya mirambo. Tugende. Ate olwo. Nagenzeeyo. Bakavuze. Kapati. Njagala. Kakati. Akali gy'amagulu. Webali kunsulira mwoyo. Bye mutabala tujja bimala. Kakati kankukomye wano. Kale. Salamu aleikum. Salamu aleikum. Salamu aleikum. Kakati kumbuza. Bw'ofaanana olagawa. Nzira waka. Kyeŋŋamba. Ogenda kukola bwezi waka togenda. Kambeerako awaka awo. Wangambye olina okwokya ebisubi. Obisubi. Ate omusana guno gukalaka nkuba ndaba ng'eyagala okutonya gye bujjako. Kati oli zino nzijukira. Kanzikirire mu nnimiro eno. Ŋŋanye maama. Buyita paka mu nnimiro. Kale. Buyita paka mu akuume. Kimpadde pulaani. Eno siwa oli otya? Gyebali kijja kulwawo ndi kubwangu. Kiki olubuto nga luzima? Bwentu bwe mbeera mbeera ndaba luzannyazannya. Mwana wange n'olusobolezaawa mpalana zakuno nago mayembe. Muzeeyi ng'olabya mpalana za mwana munaye zakuno naye bebamanyi obanzita banzite nze ayiteya minus ate ebyo nga bizibu bebamanyi nze ate obana enkoko gyendisuula tirasi Kimi yabigeze nakwawa tene kitwale omuyabigeze nakwawa. Ate akakoko kange tekambuze. Sika mwana wange. Kanoonya nkagala kuba nakakuze kalina akapazi Leka naawe. Ogambye onoonya ki? Nkoko yange. Nkoko kubanga bati nakava wano nakava kuweka muziyi wakadaala nimweka ndi mutuusa eri ana embiro yengena akagendeko mu nnimiro eri nyinza okumayo enkoko njiraba Ogambye ova kuwerekera muziyi wakadaala yennyini era badde waka mwe mukoddemu. Ogambye enkoko wulira ekyeya nzeeyi wakadaala yandibanga yakutema. Okuvaawo nawe nakujjayo mukoddemu wange atandika tekisoboka naawe. Nzireka nkubuulire nzeeyi wakadaala nva musanga nze kennyini ng'alina ekintu ekizimbye wano mu lubuto naawe ate nno nga kizannya kiti kyeya towakana nzeeyi wakadaala yandibanga yakutema. Ekisoboka ekisoboka waliwo ennyama n'okulya etunoonyera okutunoonya. Kyeya muzeeyi wakadaala yakutema. Ekisoboka muzeeyi wakadaala muntu wange nnyo. Kati nze akubikira nze Naziibu muzeeyi wakadaala atutte enkoko. Kwegyo emyaka gye gy'alina tosobola ku. Kati gwe bw'owakanya ekyana ogira tosobola naawe munoonya nnyombo ku bannammwe. Nze nkubuulidde. Tekisoboka. Bw'oba wankanabideko eyo bakalizze. Eyo ojja sulawo. Ate naasulawo otya? Enkoko gye nali sinzibye. Naye tebanga omwana byayogera biyinza okubeera naye kange obwegenzi kale mwebuuzeeko bwebuuza oba yakindabiddeko sijja kusinga. Akawunga ne kakwata kuli kabanga akaki banna kimanyi kye nazaala kino Mukama Katonda. Nfudde Chairman onzise Chairman waliwo omutawaana obadde ontiisizza nenga nti anaga nti namukoze tewali mutawaana. Oli muntu wange ate oli mukoddoni wange. Waliwo omutawaana gwonna? Tewali mutawaana naye nga akasonga akandeese katono nnyo mba njagala tukamalirize kuba ngenza okiraba nga tuli bantu bawamu saala katwawukanye. Akaki katono anti kekibo ki osanje nange ŋŋenda. Ate kiki? Waliwo nekyogamba? Mba nina kyeŋŋamba. Sooka olinde mbadde nkusaba saagala okkakkane tubeere bantu bawamu. Owulidde muko? Mukonda bakintu kola bwoti nsonga nnene ko gy'oyagala si nnene kabe kali kali katono kamalire nze nsanze ngenda nedda linda ku kati kikupapya kiki bw'ozze wange walabye okusitunga nti osituka kikyanti simanyi mutawaana mutawali omutawa mutawaana ki muko ensonga eri beeti muko walibadde obeeramu ako kantu katono nnyo muko omuntu wange linda ku chairman kuki muko omuntu wange nedda obuko bugenda kufa ekijja oli nnomo era ndi bulungi ntegeera atiyinza okuwatwalira abantu bonna ku kyalo chairman otamidde genda owummule sinywa kuki muko kantu katono biika tekatono tekatujja mu mbeera akaki ko gwe wange naye waliyizayiza kasa tuli abantu abo babiri toli ajja kumanya ku byakya nti please get serious kirere kikyoliko muko toli agenda kumanya mbadde njagala ensonga zino tuzisirikire ko tuswala ezaki muko ensonga eri beeti mbadde njagala nti nno tubeere nga tuli bantu bawamu ate oli mukoddomi wange ndi mukoddomi ate samuzaalamu omwana mwanyu ate ne Moses nawe omulaba mbadde saagala Moses ave gy'ava ate singe nga twawukana oyakwawukana nange asaagala nti kinjagala saagala tubeere nga twawukana olidde get serious ki serious kantu katono nnyo kyeŋŋamba oli nnomo ndi nnomo tuli bantu bakyalo ate tuli bawamu tuli mukulu munnange naye akantu katono okukola ne sinsi 5000 n'okeegulira n'olya naye katwawukanye ngenda okukagira era mbadde kakuyita kinjagala kigenda kutwawukanya ekyaki kyokoze tekijja mwana wange oyogedde mu bubi nze okutambula nenzija bwole okukyalira olwokuba nkoze bubi okujja wange si kibi era okujja okonayo ebiriyo kyekibi kyokka Ekyaki kyonge osobola kwogera kakati ekibanga mukuga kiba ekiro okusobola okwagala okutta omwana kambyatule ate ebyaki muko gwabye enkoko yange emyaka girina wenkusobola togirina enkoko zendidde mu nsi tonnazirya nalya enkoko oyinza n'okuwunya nali nkoko kola bwoti wange osana kukalukago nkuse n'okunzaala kubanga netonde toyinza kunzibikiriza nga amanya toyinza kunzibikiriza nkoko chairman toyinza kunzibikiriza nkoko chairman bebanga kutuufu gasigonyidde kale nsonyiwa kale nsonyiwa nsonyiwa nze nzibe enkoko muko kankuya Moses toyinza kunzibikiriza muko tomukuye mwana tomukuye muleke nze nalya enkoko kwali ensonga zaawe yinza kujja nga tuli wano bali gyane tubeere nga twakujjakawo kakati awo badde naye mukulu munange ndakugambye akantu katono nnyo lwaki katwimazangamu linda kutola esimu yini enkoko yange yennyini kati omumanja n'okulijja nagirijja yini enkoko kati omugikwata nkoko yotwala otegedde yiyo kati esiyo nerowooza nti nabyo ekizudde nemunaku zoolyo banzibe ye bwe mba nziba nenzima nzibya butwa nti tebabulya bugenda kunzita embwa eno ziba zizo kumanyiya zizo laba n'ebiya bibiri bijjudde wali eri kitegeeza munaku zoolyo banzibe obwakabulwa mmeka emu togifunye ngifunye ate ogenda kyebye kyakyo genda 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 omusajja omukulu nga ggwe tova ku kyalo gamba nempa ekitiibwa musajja nnyo tubeera ng'ogenda mu kibuga enokono kibabye onyina okuwona toddange ewange. Mozi omuno bulijjo nno kale bali baŋŋamba nati mu kibuga naye nga amanoonya nga simanyi wa basa naye kati kendabyewo buli kimu kiwedde obulamu bwammwe bugenda kutereera emirembe n'emirembe. Tubeera wano bulijjo wetukolera tetuva wano ate nno kati lwakuba nti kale mbadde nfunyemu obuzibu motoka yange eweddemu amafuta n'abaana nadde ngiwadde nga batwala abaana ku ssomero kugamba waffe drive atwala abaana bange ku ssomero esise kakati mbadde mumpeera amafuta ga mutwalo ne kashi emitwalo egi emitwalo 5 kubanga mbadde sinagenda muki mu banka nayo ki sente okitegeera kakati bwe nagenda mu banka nezigyeyo nga nze nga balitira musebe amafuta ga mutwalo ne kashi emitwalo emeka amafuta gala ga mutwalo ne kashi emitwalo 5. Mozi. Ah, oli muyitirivu Mozi. Nva mu banka ekyo kiba kiwedde ninga mbawerawo ssente. Kale Mozi. Kale kale. Mozi omulabi. Moses kalabise ekirooto kyange kigenda kutuukirira era njagala kukakasa tugenda kuyiga okuvuga emmotoka. Otomera gwe. Naye wano Moses oyo omugagga bw'atyo motoka emusikako ekyamafuta akugambye sente ziri mu banka kikyoyagala okukola sente ziri mu banka bwe gwomanyi maneja by'onaamubuulira kasita atadde kanzisitulenda ku mugagga amafuta. Bulijjo mbisuubira mu kyalo naye kati ebyemirembe kebiganye ngenda kutta bitti. Simanyi nze emmotoka tezinsikaako naye era bakuba neeno sinze nagibaddemu. Mangu enno genda mu banka mbadde nsanyusa. Ate enyingo gyo sikimanyanga. Kino ki kino jangu okijjawo. Nswadde n'okuswala kubanga temuli kantu naye kankwese kano akange. Omanyi embeera mbali sigikyukanga. Emmotoka eno ngikuwa okujoza ogitambuza butambuza odda mu bibyo nga gikodde kujoza bw'ogireka erimba gikodde kujoza ogitambuza nawe ngirezeewa kiri awo emmotoka yange oba ogikoleramu biki si kyekyamaanyi era ekiri awo nedda nedda ogikoleramu biki emmotoka yange ngikuwa ojoza. Gitambuza agikole embakazi Emmotoka yo ate emmotoka yange Emmotoka yange ngimuwa kujoza. Oza buli nnaku mmotoka aleta mmotoka mu emmotoka yange ngimuwa kujoza. Kati aba yena yesimanti nze ali mu mmotoka yange alitambuza angiba agikolera. Ogitambuza otya emmotoka yange? Mpa ekisumuluzo kyange, mpa ekisumuluzo kyange, mpa ekisumuluzo kyange, mpa ekisumuluzo, mpa ekisumuluzo, emmotoka yange, mpa ekisumuluzo, mpa ekisumuluzo, mpa ekisumuluzo, Kakati Moses, mbadde ngamba bwe nti. Kakati Moses, kati sooka olinde Omwavu akyala bakamula. Emmotoka yange oyo Moses omuwadde ssente za manager, omuwadde ssente za manager n'omutwalo gw'amafuta. Moses, sigenda kulinda bya bbanga. Emitwalo etaano. Ate bulijjo nze mulaba, nze namulaba dda. Moses, sigenda kulinda bya bbanga. Nze namulaba dda. Emitwalo etaano. Bweraga bweraga, bweraga bweraga. Emitwalo etaano ssebo. Emitwalo etaano ssebo. Kale emitwalo etaano. Emitwalo etaano.